tutandike nti yali president yasooka yali Muteesa owokubiri okumugoba wano Obote yamulumba bulumbi mu lubiri olwalu kali katalutalo ka lunaku lumu namugobamu Obote obuyinza nabwezza naga nti kati yamukulembeze olutalo Idi Amin bwe yayitayo emyaka 6 gyokka 5 namusoberera ng'agenze emitala eyo ku nkiiko n'agenda amuwamba Amin yawamba Obote teyamuwamba peaceful era singa waaliwo abamuwakanya nalwandibadde lutalo kituufu Amin nawangama naga nti kakati ye mukulu obuyinza bweddiza nasooka n'agamba bannayuganda nti nja kumala emyaka ng'ebiri gyokka nti enzire eri mu nkambi y'amagye ne bakuba mu ngalo wano era ne baweerana Idi Amin ne bamukubira emizira abantu bazina amazina ne batuuka n'okugamba nti mu kifo ky'okugayinanga mu kkanisa mugamba nti Amina mugambanga nti Amin ekyo kyatuuka ku ekyo yali Muganzi kutuuka awo ekifo kya Amina mugamba Amin yali atulokodde kaakati no ssebo oluvannyuma y'emyaka 2 yakyuka bukyusi n'agamba nti abange olukiiko lw'abasirikale lwagambye olukulira gavumenti nti mbeerewo ddala bulamu bwange bwonna neeweeyo okukulembera Uganda obulamu bwange bwonna naye bwatyo ne yeewaayo okukulembera Uganda obulamu bwe bwonna weva akagambo kali president for life kyekyo kyennyini olafuse Uganda president okutuusa lwalifa nga kabaka bwe yandibadde kaakati bwe gutuuka awo atubonyaabonyeza wano abamusanyukira bonna abangi nnyo batandise okugamba nti abange nti twajaguliza bwereere nze nno Amin bwe yawambira Obote nali mu America nange nensiba mangu emigugu nenkomawo ate ye Amin yali mulungi nnyo kubanga bwe yawamba naga Ssemateeka musuula eri byonna kumala biseera ate awamba mulungi kubanga ayogedde mazima nga Ssemateeka mugisudde ayogedde mazima ne Ssemateeka ezeeyo era zaali enfu ayogedde mazima zezaawa ezedde ezasooka zonna zaali nfu singa zaali nfu singa tezaali nfu twandituuse we tuli eyasooka yali nfu bagikubamu ebituli ng'enjogera ennaku zo bwe yali eyaddako yali yalaga yokka kubanga bagamba nti eyo Obote bwe yajjawo ey'enkaaga-mu-2 n'assaawo ey'enkaaga-mu-6 gye bayita Pigeon Hole yone bagikola bokka ne munywanyi we Attorney General ne bagireeta ne bagamba abamemba balukiiko nti muntu okopiya n'agisanga mu kanankanike wali waweera ebbaluwa ze kaakati n'ogamba nti eyo yali nnungi luddawo eyo nga tebajogeddenako fesese tebaatubuuza nti mwemwagalamu ki ewa mwe bababuuza simanyi bwegyoba kaakati yamala omwaka gumu gwokka ne waddewo endala gye bayita Republican Constitution kati Ssemateeka ya Republican eyo yokayoka ekigambo Republican kyokka kitegeeza nti ng'obwakabaka tebuliimu kyekitegeeza ekyo ng'olabulabi abanyolo bagamba nti kiki ng'obwakabaka tebuliimu n'obwebunyolo abatolo n'obwetolo n'obwenkole n'obwankole sijja kwogera ku bwa Buganda lwaki y'omubuuga automatically yatandikira mu resistance kugamba nti abantu batandika bagiwakanya mangu ng'omanya nti ekijja okuvaamu ne bawakana nga boogedde ne balekako nti babawakanya ne bawakana nga basirise kaama mpola mpola nga boogera bokkana ku mwenge Muteesa ali president wa Uganda yafiira mu bisaanika eri mu Bungereza eri mu ghetto nga talina na waasula nagendako Zambia ng'Obote bwe yadduka wano asula Zambia mu kibuga kya Lusaka ne batulaga nti ali mu nnyumba omwo nga n'omuddo ogutuse ku madirisa nga talina na kasente kagusaawa awulidde kaakati kyangu nnyo okugamba nti kwerinda si buti tweterekera akasente entandikwa ya corruption eyo tweterekera akasente baterekayo akasente kyeri kakkiriza ate tolina bwenza kukamanya nti bakatereseeyo era buli omu ajja kwegaana nedda kogere
nga tolina bw'okwogera. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nze Haji Kaboggoza omusomi w'edduwa ntereeza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kaboggoza omusomi w'edduwa nsiŋŋaanibwa Ekitigoma ku lw'Ejjinja. Bw'obanga otuuse Ekitigoma mu ttawuni ku siteegi osobola okuba ku nnamba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. Nalina muliraano wange wano yansanyusanga twalinayo mu lutalo lwa Idi Amin bamuyitanga Samwiri Mugwisa. Alina kyeyangamba naye nga nsinza kukyerabira. Yali muliraano wammanga awo. Edda yali minisita mu gavumenti ya Bote. Yagenda n'aŋŋamba nti omanyi myaka gino gyonna tulwanyisa abalabe basatu. Tulwanyisa bwavu. Tulwanyisa butamanya. Tulwanyisa bulwadde. Tetuwanguddeko yadde omulaba omu. Nze wakiri mpanguddeko omu. Konze wangudde aluwa. Mpangudde obwavu. Ngamba konze gwena kyolagawoko ku banno. Obwavu obuwangudde. Naye bannayuganda otwali awamu bakyalwana. Tukyalwana. N'abalabe abasatu awo. Eri okuna. Ate yali mubi nnyo okusinga ne bali abasatu. Ani oyo? Bukumpanya. Bubbi. Mu luzungu kye bayita corruption. Ate oyo omulabe munene nnyo okusinga bali abalala bonna abasatu. Ayinza no bali abasatu bonna babigere. Ono yali ku kagaali yagenda na speed. Kati yasinga okuba obubi kati yatuyise obubi ennyo. Kuba ate era bw'abeerawo biri byonna tebisobola kutuukirira. Mukyayinza okuleeta nti tugenda kuzimba wano ddwaliro obukulupya sente ne zibula. Awo ne mulemwa. Ne mugamba tugenda kusomesa wali eri ez'abasomesa ne zibbibwa. Ekyo awo n'abazze emabega. Tubaali tugenda kulwanyisa bwavu tugambye nti muwulira ennaku zino ono projekiti ya gavumenti ya UPD bagira batya PDM ne mugamba nti etandise okukola mugenda okuwulira nti ate sente abakulu abadde baziga baffe babbyeko ezimu kwegamba obukulu pyobo corruption omulabe munene nnyo okusinga bali abalala bonna. Olulala nange nalina akakakisa nenyumyako ne president nemugamba konze wayi okiraba nti abasajja bano n'abakyala bano abali e Kenya ne Tanzania bwe tuba tutya kwefuga nga ffe tubasinga nga tuli bulungi nnyo nengamba nti nekiva kuki olwa kati be batusinga ffe tuli emabega koye nti ntalo nengamba ayogedde kituufu. Ntalo e Uganda kagwe soko ate weegera ekyo olusinya nembuuza nti wali wuddeko nti pulezidenti wa Kenya ye General Kamau oba pulezidenti wa Tanzania ye General Pombe. Kakati Uganda ebadde mu ntalo. Entalo ezo zezitujijambe singa abona singa twabayisa dda. Kakati akabuuza akulu kagamba entalo ziva ku ki? So tukkiriza nti okulemera emabega eno gye tuli nti ddala ntalo kyo tukkirizaganya nakyo. Buli muntu natekirizaganya nakyo yasaana akirabe kaakati nti entalo ze zituzizza emabega. Ziva ku ki? Ekyo nesitole ennene eyo era mmwe ng'abali mu mawulire temwandibadde musinga n'okunoonya oga nti entalo ziva ku ki. Okimanyi nti entalo zonna ziva kukyusa bukulembeze. Mu Uganda zivudde kukyusa bukulembeze okuviira ddala ku ntandikwa. Tutandike nti yali pulezidenti yasooka yali Muteesa owokubiri. Okumugoba wano Obote yamulumba bulumbi mu lubiri. Olwali kali katalutalo ka lunaku lumu n'amugobamu. Obote obuyinza n'abwezza n'agamba nti kati ye mukulembeze. Olwali lutalo. Idi Amin bwe yayitayo emyaka 6 gyokka 5 n'amusoberera ng'agenze emitala eyo ku nkiiko n'agenda amuwamba. Amin yawamba Obote. Teyamuwamba peaceful era singa waaliwo abamuwakanya nalwo lwandibadde lutalo. Amin n'awangama n'agamba kakati ye mukulu obuyinza bweddizza. N'asooka n'agamba bannayuganda nti ajja kumala emyaka nga 2 gyokka nti enzire eri mu nkambi y'amagye.
ne bakuba mu ngalo wano yani bawana Idi Amin ne bamukubira emizira abantu bazina amazina ne batuka n'okugamba nti mu kifo ky'okugayinanga mu kkanisa mugamba nti Amina mugamba nti Amin nakyo kyatuuka ku ekyo yali Muganzi kutuuka awo ekifo kya Amina mugamba Amin yali atulokodde kaakati no ssebo oluvannyuma y'emyaka 2 yatuuka bukyusi n'agamba nti abange olukiiko lw'abasirikale lwagambye olukulira gavumenti nti mbeerewo ddala bulamu bwange bwonna neeweeyo okukulembera Uganda obulamu bwange bwonna naye bwatyo ne yeewaayo okukulembera Uganda obulamu bwe bwonna wewava akagambo kali president for life kyekyo kyennyini olafuse Uganda president okutuusa lwalifa nga kabaka bwe yandibadde kaakati bwe gutuuka awo atubonyaabonyeza wano abamusanyukira bonna abangi nnyo batandise okugamba nti abange nti twajaguliza bwereere nze nno Amini bwe yawambira Obote nali mu America nange nensiba mangu emigugu nenkomawo neŋŋamba nti ndowooza tulokose era bwe natuuka wano wali owaŋŋanguse omulembe gw'Obote kangambe nali mpaŋŋanguse kubanga kusooka bampeerezayo bansiteeka kugenda kusoma nga nkyali mulenzi okusoma ne kuggwa n'okukola n'enkola naye twalinanga ekibiina mu America ekigatta abayizi ebintu byali byanjawulo nno mu kiseera ekyo kubanga abayizi bonna abaava e Tanzania abaava e Kenya n'abaava e Uganda ekibiina kyonna kimu nga kiyitibwa East African Students Union in the Americas. Kakati nga buli mwaka tulonda president nze banonda president okubeera president wakyo emirundi 2 kakati mu bwa president omwo nga tulina amawulire getuwandiika agakwata ku bintu ebikwata ewaffe kakati bye twawandiikanga bannaffe bamu batutemyako nti omumanyi nti tebisanyusa president Obote nno era mumala muddayo kakati gwe nga badde akikulira entebe togenda kuvaayo bw'olivaayo oggukira luzira eyo kakati negamba nti bwe guli nti kanoonye emirimu mu America nenoonya bwe nava mu internship mu United Nations ne baŋŋamba nti onookuna omulimu oyagala omulimu kikale nenkwata omulimu nensooka mbeera mu United Nations contract bwe yaggwako ne bagamba ogirindioyo nga konza nedda nengenda mu stock exchange nenga nti nkoze ekintu ekiryaniyuza okuvira ddala eri mu civilization nengenda mu kyalo yennyini naye sebo saagenda mu kyalo nava gye basipendinga esente nengenda gye bazikolera kakati bwe nva eyo naye mu stock exchange nabalayo emyaka mitono nengenda mu TV company okomawo wano Idi Amin wano nze nkomyewo kati Idi Amin betuuka wano of course n'agoba abayindi bantu tugamba nti kati oye muntu yekka ategeera Abafrika kye baagala kubanga nga batunyonyonse abantu bano batunyonyonse olaba ne ku ddakiika leero nga tutunula ffenna abantu tukyalaba aba foreigners ne bajja batunyonyonta nga tutunula kaakati Idi Amin twogera ku kireeta entalo Idi Amin amaze okufuuka omukulu w'eggwanga president obulamu bwe bwonna yeewaddeyo kati bwe yeewaayo najja atandika okukola ebintu ebitajja bingi bannaffe baguze abasirikale beeyisa nga bwe balaba era nja kukubuulira nti oluusi president abasirikale be bakola tabimanya nze sirowooza nti abasajja ba Amin bantwala mu kaduukulu e Makindye nti yabimanyaako n'okubimanyaako sirowooza nali insignificant nnyo nga tayinza kummanya owulidde niyo omusirikale yajja n'atwala emmotoka yange nengenda muwaabira ne bamukwata bwe nagenda bwe bagamba nti nannyini mmotoka gyatubuulire mande Makindye bwe nagendayo omukulu yakuliranga akaduukulu yagamba bagambe nti awe bonoonye erinnya ly'amagye mumuse mu kaduukulu ne banteeka mu kaduukulu era bwe navaamu nengenda nagamba nti bano okufaana obutanya bwatteeka obubajja wano obutala bwetandikira n'abalala bangi nnyo nga twegattagatta nemunyiiga nenziruka e Kenya ntukola ekibiina kyakulwanyisa Idi Amin n'ebirala nebikolwa mwe mwava olutalo olw'7/9 okugoba wano Idi Amin njaga kukuwulira buli lutalo lubaawo okimanyi ne ku ddakiika ya leero okati gwali mwaka gwa 79 gy'emyaka emeka simpi 40 kumpi n'ebimu ku byayononebwa mu kiseera ekyo tebinaba kuddaabirizibwa
ne ku dakiika leero era kyayinza okusanga n'ogamba kino bakiba omutalo olw'ensaba mu omwenda kino ne bakuddawo nimala okumenya ebyo ate nemala kamuddayo ne muzimba bupya olwo Amin n'agenda ne waddawo Lole oyo nno tiwaliwo olutalo kumugjawo waliwo ngeri yalukwe kubanga yava nga tudde mu ddiiro ffenna netukuba akalulu bannaffe abamu 16 ne bagaa nti aveeko 13 muganda edda tavaako n'avaako ne waddawo binayiisa wayitawo myezi 10 gumujjokka giti banne bonnyini nyina abamuwagira okubeerawo n'amwefulira ne bamuwamba n'avaawo buli kuwamba likubeerawo buli mukyusa gavumenti n'empaka wabawo okwerinda okutwala akasente konna n'akandikoze enguudo nekagenda omu ne waddawo akakiiko bakayitanga military commission ne balondawo ne bwa president obutali bwa bulijjo balonda abalamuzi 3 ne babakola nga president abalamuzi abo ne babeera nga ye presidency kakati abo be baategeka okulonda okw'omwaka ogw'olukumi mu 8 ne tubenyigiramu nga luno tumaze okukola ekibiina ky'obufuzi ekiralawo nakyo kyavaamu mpaka ekyayitibwa nga Uganda Patriotic Movement. President waffe Museveni UPM yalondebwa ku ntandikwa okubeera omukulu waakyo awo ku ntandikwa kwennyininyini nze nali mumyuka we naye nga bamyuka ateeka okubeera 3 kubanga waliwo omumyuka omu ng'ateeka okuva mu Buganda nembeera vice president okubiri ng'ateeka okuva mu east ng'ateeka okuva mu west mu north nga tugamba nti okuva ye lwavudde mu west tetujja kujjayo mulala kakati okulonda bwe kuggwa okw'Okinaana waliwo olugambo lungi nnyo nti abaagamba nti bakuwangudde si bwe bakuwangula waliwo obukulupya obwo ne bunyiiza abantu tugamba nti ati tujja kuva wabaawo ekintu ekitandise kibagamba nti kakyamamamera ne mutuva ku ntandikwa okubeera mu kulonda kwennyini nga kintu kirabise bulungi bulabi clear nti wabaddewo obukumpanya temujja kgenda bulungi kakati ekyo nekireeta nekivaamu olutalo olugamba nti Obote yali azzeewo ate kuvaawo kakati olutalo nutandika mu mwaka gw'ekinaana mu ogumu ne luyinda kakati njakubuulira nti Obote mu kiseera ekyo omulimu gwe gwali gusinga obukulu tegwali gwakugamba nti bazimba amasomero balongoosa enguudo balongoosa amalwaliro gwali wagamba tuwangula tutya abayeekera nga buli kintu kyonna kiteeka okugenda mu kulwanyisa abayeekera abo ba Museveni baveewo so sente yonna era bamugamba nga nti yogera naye nti ko tujja kukattira eyo mu lusabaalo eyo gye kalwanira akakavubuka kakati buli kasente konna ne kagenda mu ekyo nga Kenya bazimba ewaabwe ne bakufuna kakana Kenya bazimba Tanzania bazimba olutalo lugenda okugenda okubunuka nga lutulaze emyezi 6 luggweko ate mikwano gy'Obote Kitokero n'amwefuulira n'amugoba wano ati kafuufu badduka wano yagenda akanyonyi kumanya nga yagenda akanyonyi bagamba nti akana kamu yakera mu State House kekana kali mu Parliament onere wakenda yakerabira mu State House abalala bwayi bugenze bweyawere okusomera namasagale wa Father Grimes yabatereka nagandi ntereka bano ba president yadduse bamwegattako oluvannyuma expense eryawo buli lutalo lumutwala GDP ya Uganda ya myaka nga 4 olutalo lumu njakubuulira olutalo lino obwonoonyi bwotulabanga tolowooza nti buli ssasi erikuba eribwatuka niritta omuntu ekyo abantu abamu kye batamanyi abagenda mu ntalo abati emundu okufiirawo balowooza nti buli ssasi eribwatuka litta omuntu nze twatuuka wano nga Amin adduse ng'amasasi agali ebbombo mangi okusinga abantu abali mu Uganda singa buli omu lyakuba omuntu omwomu mu Uganda bandiveddewo bonna nebasigala babadde akuba yekka ago gonna nga tegakolwa wano tugagula eyo magoba akyagavoomu twazimamu amasomero tewali twazimamu amalwaliro tewali twaddaabiriza nguudo tewali kakati ate mutandika bujja kakati olutalo lugenda emyezi 6 awo okuva Kitokero yawamba Obote otuuka mu gw'ekinaana
mu January n'ettooke eryo ne bamugamba nti wategedde nti tobisobole bano baleka bajja kuwamba naye n'afumuka n'adduka. Kakati gavumenti eriko netebenkera kati wetebenkedde nja kukubuulira omulimu gwayo omukulu ogumu gwakugamba nti abange tunawangula oba tetuwangula tuli bulungi okuwangula kyate ng'olwedde bamaze okutebenkera ate mugamba nti abadduse bawummudde kasooka gavumenti etandika wali obuddeyo nti olutalo okulwanyisa abayeekera ADF lukendedde baabo tubayize kakati tuli Congo mu bibireyo tuyiga abawakanya gavumenti bayize Koni uyo mpaka Central African Republic baabo bayitako ne Sudan. Kakati eyo nayo expense eyo nayo yandibadde ezimba Uganda. Kakati eyo ensonga yokka abatanzania bakalwana mmeka tebalina bakulwina bana abakenya bakalwana mmeka kyovudwa babazimba nererwe bazimba nakyezaffe rerwe eyali etambula wano wetwafunira yadde Idi Amin weyaviira wano nga train erwerwe eva wano etuke Kasese nekimayo ebyoma bibikoma ibatakopa kati train n'enguudo zennyini kwe yayitanga obuuma kwe yatambuliranga railways bazisomba dda ne bazikozesa okutinzira latrine mu byalo yonna eyo nabekatini bazikola mu gate. So owekitiibwa tugambe nti entalo ze zitulemesezza okubeera we twandibadde tubeera. Naye omulimu gwaffe omukulu gwakumalawo ntalo. Akabuuzo kagamba tutya. Naye nga tetunagenda tutya nti tulabye entalo kale okuva 81 nga bw'ogambye. 81 nibuli obutono bwonna. Njogera kw'olwo olw'e81 at least mpaka ku 86 president n'awambaawo nti yadde tubadde tuziwulira nga ziri engulu naye central wano n'ebitundu eastern awamu ng'ogyekola kwena gwe twalaba ng'akubye mu eastern eyo naye tulabanga Uganda ebadde entebenkevu yadde nga wabaddewo olutalo mu northern eyo. Tugambe nti olwo nalwo luyinza okubanga lukoze kinene nnyo okubanga lutulemesa okutambula nga bwe twalibadde tutambula. Njagala okukubuulira obutebenkevu buno edda twasomanga geography nga batugamba nti enjuba etambula nti eva eno nedda eri ku west etambula batugamba nti tebagiyita njuba nti yetambula bagiyita apparent movement of the sun nti erabika nga yetambula so si yetambula. Kaakati wano waliwo obutebenkevu obuli apparent waliwo obutebenkevu bwetulaba naye nga ddala tebunaba kubaawo bulungi eri bonna abayiga wano mu Buganda wano naddala wano mu Buganda wano ojja kugamba nti biri badde eri bakoni tebaaliko wano mu Kampala tebaaliwo mu Uganda wano n'eri abayiga abayekera bali e Congo gye babayiga kituufu nnyo. Buli siringi 10 gavumenti gyefuna ensanvu eva wano mu Buganda wano. Kakati kwezo kwe kuva ezigenda okukola entalo ezo awulidde kati ogwalaba nti Buganda bwesafaringa ng'ate esoosi y'essente eyo yonna wabaayo buli mutawaana kusafaringa. Nalaba juzi ku TV classroom y'abaana ng'abaana balimu 250 ani yali akiwiddeko ku nsi kuno ng'essomero lirina abaana mu kibiina kimu ng'abaana 250 naye babeeramu 10 nabo bayitiivu obungi n'abasukka 40 nabo bayitiivu obungi. Lwaki? Tulina sente zimba tuli ku expense yakulwanyisa butebenkevu obwo kugamba tubunyweze awulidde. Kaakati tetulina kutubuka ku nsonga ezirwanyisa entalo ddala zennyini. Ensonga ezo ziva mu butakkaanya ekiviirako entalo zino kiri mu butakkaanya. Obutakkaanya buno buli luddawa bulabikirawa bulabikira mu ngeri gye mwategekamu okwefuga ebyobufuzi byammwe. Kakati engeri y'entegeka eyo mu luzungu gye bayita constitution yammwe semateeka nti mwakitegeka mutya ani anaafuganga lwaki
Obote yalumba Muteesa mu mateeka mu constitution mu semateeka mwalimu ngeri ki Obote yandifuse president ng'oli amazeeko ekisanja kye mwalimu ntegeka ki Obote we yandikomye omulala n'atandikira awo mwalimu ntegeka ki Amin we yandikomye ate Amin yali mulungi nnyo kubanga we yawamba n'agane semateeka musuuleeri byonna kumala biseera ate awamba mulungi kubanga ayogedde mazima nga semateeka mugisudde ayogedde mazima ne semateeka ezeeyo era zaali ayogedde mazima zezaawa ezedde ezasooka zonna zaali nfu singa zaali nfu singa tezaali nfu twandituuse we tuli eyasooka yali nfu bagikubamu ebituli ng'enjogera ennaku zobwe yali eyaddako yali yalaga yokka kubanga baagamba nti eri Obote bwe yajjawo ey'enkaaga-mu-2 n'assaawo ey'enkaaga-mu-6 gye bayita pigeon hole yone bagikola bokka ne munywanyi we Attorney General ne bagireeta ne bagamba abamemba balukiiko nti muntu okopiya n'agisanga mu kanankanike wali wawere ebbaluwa ze kaakati n'ogamba nti eyo yali nungi eruddawo eyo nga tebajogennako twesese tebaatubuuza nti mwe mwagalamu ki ewa mwe bababuuza simanyi bwejoba yamala omwaka gumu gwokka newaddawo endala gye bayita Republican Constitution kati semateeka ya Republican eyo okayoka ekigambo Republican kyokka kitegeeza nti ng'obwakabaka tebuliimu kyekitegeeza ekyo ng'olabulabi abanyomo bagamba nti kiki nti ng'obwakabaka tebuliimu n'obwebunyolo abatwolo n'obwebutolo n'obwetolo n'obwenkole n'obwankole sijja kwogera ku bwa Buganda lwaki y'omubuuga automatically yatandikira mu resistance kugamba nti abantu batandika bagiwakanya mangu ng'omanya nti ekijja okuvaamu nebawakana nga boogedde ne balekako nti babawakanya nebawakana nga basirise kaama mpola mpola nga boogera bokkana ku mwenge omanya nti era tebakkiriza kati eyo nayo yagirawo ng'oledde nnema nga terina bulamu bwayo kakati netugenda bwe tutyo otuuka mu mwaka ogw'95 mu 93 awo wajjawo ekyozo kigamba nti kolesa amateeka omupya nalina waliwo vice president wayitanga Samusoni Kiseka Dr. Kiseka yagenda nga nannyumiza n'agamba nti nze njagala ebintu byokka binama bwe binaggwa bwe biti nga nze bwebufuzi nvaamu ekisooka waliwo project gye twategese essese eyo yagambanga nti Sese Islands project bweneggwa ekyo kimu ne constitution ya Uganda empya neggwa nga nze byobufuzi nvaamu nga mpummula era bwegenda okufa nga constitution ewedde okukola naye kasooka bagijjako ngalo era wakyaliwo eya 95 olwagijjako engalo olya buwulizi nti era abantu bakyagirwanyisa nnyo balina entalo ekyalwanwa mu Uganda ba-ADF bakyali eyo bakone bakyali eyo Abaganda bali wano bakyagamba nti tetwagikkiriza wali omu kubagikola ekyo mukisa gwa Katonda saali omu kubagikola kubanga nandiswadde nempulira nga n'okuswala nswaluse kubanga ziri zonna bagamba n'okugamba nti bakikola nga tebeerowooza kimala eri yasooka nti bagikolera na Bungereza eyo tetwalinamu mukono mu kugikola eyaddako yali Obote yekka ne munywanyi we Binaayisa neyaddako mu gw'97 neyo nayo Binaayisa n'Obote bagikola bokka nga toyinza kugamba nti ensi entegeka y'ebyobufuzi constitution semateeka eya Uganda ensi yali esinga obulabufu mu East Africa eyinza okukolwa abantu ababiri nga temwebuuzizzaako so semateeka aleesa atya obutakkaanya semateeka akyalina n'aviirako entalo zino era yavuddeko entalo zino zonna lwaki engeri y'okukyusaamu obukulembeze nawulidde byonna byonna entalo zibadde za kukyusa bakulembeze olutalo lunene olwasooka lwali lwakugoba Obote manya Amin ku bufuzi ku bukulembeze
olwadako lwali wagoba bote tolaba nti zonna zakukyusa gavumenti kakati kasita mubeere nga mukikola muyita mu ntalo ezo mumanya nti okutereera kijja kutwala kabanga kanene okuggyako ng'abantu balina omwoyo mulungi nnyo ne batuula ne bateesa bonna bakuŋŋaanye ne bagamba nti abange leero tutegese engeri gye tuneefugamu nga bino byonna ebyenkaayana bivuddewo kaakati ne babuuza ab'ebundi bujjo mumatidde nti tetunaba timwagala ki ako ne mukamulungula olusayi mugamba tukkaanyiza ne mukwata abaffe sese mumatidde tumatidde ne mubuuza bakala mujja mwagala ki twagala kino kale okutuusa mwenna ye mukola constitution entegeka ssemateeka mwenna gye mukkaanyizzaako ne musigaza omulimu ogwo gwakulaba nti mwakkaanyaako mukigoberera so ssemateeka gyetwetaaga okuddamu obulyandu bunaku mawo ng'agamba kati bajjagidde gwokubiri ayogerera eyo teri yali ayimirire mu paalamenti n'agamba nti naleese ekiteeso tuseewo olukiiko olw'okudda mu ssemateeka ono tumulongoose ensi ebeere nga buli kitundu kimatidde tulekeraawo okufugwa nga abatufuga beeraliikirira nti bandigobebwawo abantu nga beefuulidde. Lwaki siwulirangako regions nga zivaayo okuwakanya ssemateeka okuggyako Buganda? Kuba nzijukira yali ow'ekitiibwa Dan Muliika ng'akyali Katikkiro, gwe nzijukira okuvaayo n'awakanya ssemateeka ono. Lwaki regions endala zonna siwulirangako agamba nti ssemateeka gwe tulina mubi, ssemateeka gwe tulina tagwanidde, twetaaga okukyusa ssemateeka? Abamu lwakuba nti bakimanyi mulungi nti buli kantu konna akatukwatako buli nkaayana yonna eri mu ggwanga lino eva ku ssemateeka. Buli kantu konna lyetteeka ekkulu erifuga ensi eno yonna buli ekikolwa kyonna kyekuba kigoberera ekyo nga kigoberera ekyo. Kaakati singa ogenze mwakyoli n'obuuza nti abange tugenda bulungi, abajja okwanukula bajja kusooka kagamba nti twalina wano olutalo lwa Kkoni ne batukuŋŋaanya abantu bangi nnyo ne batujja mu busiisira bwaffe n'obumu ne babwokya ne bateeka mu kkampu nga kasooka kyoli abaawo tebawulyako nti bantu basuze mu kkampu. Abo bennyini bajja kugamba kyava ku kintu kubaawo ekintu ekitaliimu ekireeta obutamatira. Alinga bwe nakubuulidde wali ku ntandikwa nakubuulidde akagero akantu ke bayita relativity. Abamu ku sayidi emu babeera nga bamatidde bulungi, abalala nga tebamatidde. Ojja kusanga abamu wano nga bagamba nti tuli bulungi nnyo, abalala nga bagamba nti bannange tetunnaba. Kaakati kyetaaga okutuula okudda mu ssemateeka ono twetegereze engeri ki gy'onoofunamu obukulembeze era bunaakyukanga butya okugamba nti buno buveewo waddewo obulala, buno buveewo waddewo obulala. Bwe twogerera wano enkula y'ensi eno gye bayita Uganda, abantu basaana bakimanyire ddala nti Uganda bannayuganda si be baagikola. Ekyo tekiriko obuusabuusa, tewaaliwo Uganda okuva edda n'edda. Uganda abazungu be baakola Uganda, be baagipangapanga ne bakuŋŋaanya abantu. Wano waaliwo Buganda, waaliwo Bunyoro ng'eri eyo, waaliwo n'ebitundu ebirala nga biri yokka. Abazungu be bajja nga bagenda bakuŋŋaanya, waawe tunaafuna emmaali, waawe tunaafuna ebyobusuubuzi, ne bagamba nti kati kino ekitundu kyaffe kino twalirimu ne bakuŋŋaanya abantu abatafaanagana ne bateekawo bwe bati ne bateeka wali bagamba kati eyo Uganda. Kati abaakuŋŋaana abo tebafaanagana. Tojja kuŋŋamba nti abamba bafaanagana n'abakyoli, tojja kuŋŋamba nti abakalamojja bafaanagana n'abanyankole nangwere bonna balunda. Kakati ekikulu kiri nti bwe mumala okufuna ekintu bwe kityo nti kakati mwegasse wamu nga si bwe twegatta babagasse bazungu be baatugatta. Kati abazungu bamala okugatta ne gusigala nga gwali mulimu gwabwe ku ntandikwa awo okugamba nti babeere nga bakyatukumaakuma batufuga. Era ojja kusanga abazungu bwe baali bano nga batufuga ebintu byali bya njawulo nnyo.
enjawulo gyengamba eri bweti enkaayana naddala eziva ku mawanga kugamba nti bano Baganda bano Bakyoli bano Banyankole bali Banyoro tezaali z'amaanyi kubanga abazungu baali tebazikiriza kulabikako nga baziyigiriza naye omuzungu yasiibula bw'atiba naye kuboolera yabaana abazungu baveera wano nga tulina Amin ng'erimu abantu 13 zokka basirikale Obote byafuuka president amakumi esatu yagifula emitwalo 3 akabuuzo kagamba nti omulabe yavaawa yeetagisa Amin yenkanidde awo lwaki ayagala kwekuumira mu bukulembeze yekuumirewo ebbanga lyonna akuŋŋaanyiza abasajja be ate nga abasinga obungi bwabo emitwalo 3 yabajja waabwe era nyakubuulira nti mwaka ogw'79 nze nali mu paalamenti omusajja gwe bayitanga Yoto Joko yali mukulu w'amagye mu kiseera ky'Obote yayimirirako mu paalamenti nga ffenna tunula bwetu n'agamba nti ekibuga ekyawaffe ekyerira kijjuddemu bannamwandu n'abaana enfuuzi lwaki abasajja bonna yalinga abakuŋŋaanyizza n'abateeka mu Amin olutalo bwe lwamala Amin bw'amala okumuwamba abo yateeka mu Amin Abakyoli n'abalanga bwe yataddemu abaali bagenze mu Amin Obote bwe yataddemu ono teyabalekaamu ati yabagamba nti mudde ewammwe awo ndeka ggwe otyebe bajje baalaga kaakati ekyo kikyaleeta okugamba nti mu kibuga kyerira kijjudde bannamwandu nanfuuzi kaakati okufiirwa okwo kinene nnyo owulira kati bekyeraliikiriza Ukraine bagaa nti abasajja bonna bagenze mu lutalo basigaddeyo bakazi kumpi bokka sikumpi naye mujja kukinkana nti abasajja bagenze ekitundu kinene nnyo mu lutalo owulidde ate bangi bagenda tebadda kaakati abakazi nga bagenda basigala kakati okukosebwa okwo olabulabe nti waliwo ebintu ebitagenda bulungi ate nno olutalo lw'Ukraine ne Russia lwanjawulo lw'olutuufu ddala kubanga bali baabalumba nga bava bweru naye wano mu Uganda teri yali atulumbye kuva bweru twerwana ffekka olutalo na defense yonna eriwo yonna y'Abannayuganda nga beedifendinga ku Bannayuganda bannaabwe Obote amagye gonna gakuŋŋaanya tegaali gakulwanyisa Kenya tegaali gakulwanyisa Congo Rwanda oba Tanganyika Tanzania gaali gakulwanyisa Bannayuganda eggye lyaffe enjawulo esinjadde obunene era lwomutawaana obunene lwaki tulwanyisa ffekka tulwanyisa ffekka kubanga tetunakola ntegeka nnungi yakwerabirira yakwefuga entegeka eyo constitution era kutuusa nga Bannayuganda bakitereezezza tujja kubeera ku bigere nga bannaffe bakyagenda mu maaso bulungi Kenya owulira bagamba nti ekisanja kya Uhuru kyaweddeko Uhuru Kenyatta nadda eka bulungi mirembe n'atuula wano ali atudde kwogamba nti ali wali tewali kumpi tewali kati omutawaana ogwo okugamba nti batukyusa nga tumaze kulwana lutalo tumaze kukyusa nga tumaze kulwana ntalo أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته nze Haji Kaboggoza omusomi w'edduwa ntereeza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kaboggoza omusomi w'edduwa nsiŋŋaanibwa Ekitigoma ku lw'Ejjinja. Bw'obanga otuuse Ekitigoma mu ttawuni ku siteegi osobola okuba ku nnamba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako.